Haleluya, haleluya, haleluya. Balamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Eno ye The Biography of God International Ministry. Katonda mwayogerera n'abantu be, mwabakuumira, mwabaagalira, era mwabalungamiza mu kkubo erisinga okubeera eddungi. Kale no mwannyinaze, oba muganda wange, oba maama, weeyunge ku The Biography of God ku lw'obulokozi bw'omwoyo gwo. Akuwa omukisa Mukama ng'owuliriza. Leero twagala tulabe, twagala tumanye lwaki Mukama waffe kye kibuga kyaffe eky'obubudamu. Ffenna Mukama yakimanya tetujja kwetaaga aw'okuddukira, kubanga ffenna tuli boonoonyi. Mukama yakimanya nti abantu tebalina kuzikirira. Kale n'asalawo n'atuteerawo ekibuga eyo gye tunaddukira ne tubeera mirembe. Haleluya. Akuwa omukisa Mukama ng'owuliriza. Ate nga kyolina okumanya muganda wange nti amazima gali kufuula ow'eddembe. Amazima gwe kennyini ge weezuulidde ge gagenda okufuula ow'eddembe. Si mazima ge bakubuulidde, kubanga abantu tuli balimba. Nsobola okukakasa ne kugamba nti njogera mazima naye ng'ate nnimba. Naye amazima ga Katonda, amazima g'ekigambo kya Katonda, ago ge gagenda okufuula ow'eddembe. Haleluya. Kale nno tugenze mu Yokaana 8. Amazima ga Katonda ago ge gafuula abantu okubeera ab'eddembe ne bategeera ensi mu bulambalamba bwayo, kubanga nannyini mazima ago ye Katonda. Kati ayagala naawe obeere wa mazima, naye ng'amazima gwe kennyini gwogeezuulidde. Buvunaanyizibwa bwo okunoonya amazima ogazuule ate ng'ogenda gasanga mu ye. Haleluya. Eno ye The Biography of God International Ministry. Mukama tuyite okwogera ne Katonda. Ate nga Katonda ayaayaana, ayagala amakubo gaffe tutambulire, ayagala tutambulire mu makubo ge. Haleluya. Kuba ekyo kyekyali ekigendererwa kye okuva edda, era nakati kyekigendererwa kye. Yensonga ya lwaki yatuteerawo obuddukiro. Haleluya. Akuwa omukisa Mukama. Ndi mu Yokaana 8 olunyiriri olwasatu mu olumu n'olwasatu mu ebbiri. Lugamba bwe luti. Jesus said to the people who believed in him, "You are truly my disciples if you remain faithful to my teaching." Hallelujah. Olwasatu mu ebbiri. And you will know the truth, and the truth will set you free. Only the truth of God will set you free. Only the word of God will set you free. And when you believe and you start to live faithful to whom you have believed, then the truth will set you free. Hallelujah. Naye mu bulamu buno si kyangu kukkiriza, kubanga n'abaamulabako baagaana okumukkiriza, baagaana okukkiriza. Haleluya. Naye abo abakkiriza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Yokaana 1:12. Haleluya. Bwe tumukkiriza olwo nno we tusobola okufuuka ab'eddembe. Naye okukkiriza
si kye kintu kyogenda okukeera enkya omale gakkiriza. Olina okusooka n'omanya oyo gwokkiriza yaani era kiki ekikugaana okukkiriza. Ngenze mu 2 Corinthians 4 ngenze mu 2 Corinthians 4 olunyi olwokuna. Akuwa omukisa Mukama. Eno ye the Biography of God. Mukama tuyita okwogerera ne Katonda. Mwana wattu Mukama akulindiridde akubuulire addemu ebibuuzo bye weebuuza ebyo byonna ebyakusobera mu ebiri. Kubanga abantu bangi beebuuza, nyinza ntya okukola kino, nyinza ntya okuyita mu kino. Buli muntu yenna mulimba, naye waliwo omuntu omu ow'amazima. Oyo ekigambo kye kyakugambye kyekyo, kye kigambo ky'obulamu. Abatalimbye bw'okkiriza ekyo ekigambo ky'osomye naye ky'oyogedde naye, ekyo ekigambo kijja kufuula ow'eddembe. Haleluya. 2 Corinthians 4 olunyiriri lwakuna. Olunyiriri olwokuna lugamba, Satan, who is the god of this world, has blinded the minds of those who don't believe. Omulabe Sitaani yaziba ebirowoozo byabo abatakkiriza. Haleluya. Abatakkiriza. Kakati muganda wange oba mama wange oba mwannyinazi bw'obanga okyali mu batakkiriza toli wekka. Kati kye kiseera omanye amazima gakufuula ow'eddembe otandike okukkiriza. Haleluya. They are unable to see the glorious light of the good news. They don't understand this message about the glory of Christ, who is the exact likeness of God. Mbu tebategeera mawulire gano amalungi. Haleluya. Ag'ekitiibwa ky'oyo ali mu kifaananyi kya Katonda kyennyini. Oyo Katonda gwe yatuteerawo okuddukiramu tunaazibweko ebibi byaffe tufuulibwe ab'eddembe. Tebabitegeera. Haleluya. Kubanga omulabe tayagala bafuuke baddembe. Kubanga gwe bw'omanya omulabe aba talina wagenda kubeera, aba talina katebe watuula muggwe. Kati abo bonna abakkiriza ne baddukira mu kibuga ekyo bafuulibwa baddembe. Kati kye kiseera oddukire mu kibuga ekyo, kubanga geeti nzigule, mulimu essanyu, mulimu emirembe, ate mulimu obulamu obutaggwaawo. Haleluya. Kubanga ababuulira bonna, ababuulizi bonna, buli muntu yenna avaayo, tavaayo ku lulwe, abeera tayogera bibye, aba ayogera ebyo ali waggulu eyamutonda byamutumye okwogera. Kale n'amazima ga Katonda ago agabeera googeddwa oyo akozeseddwa ge gafuula abantu ab'eddembe. Awo wokka Mukama wasobola okuyita nga gw'owuliriza ekigambo kye, ng'osomye ekigambo kye, n'asobola okujja mu batakkiriza n'oddukira mu kibuga kiri n'obeera safe. Haleluya. Olunya olwokutaano. You see, we don't go around preaching about ourselves. We preach that Jesus Christ is the Lord, and we ourselves are your servants for Christ's sake. Hallelujah. Fe tuli baweereza bammwe ku lwa Kristo.
kubanga Mukama akwesigisa ekigambo kye. Bw'akikwesigisa oba olina okukifulumya ku lwa Kristo Yesu. Haleluya. Olunya olw'omukaaga. For God who said, let there be light in the darkness, has made this light to shine in our hearts, so we could know the glory of God that is seen in the face of Christ. Hallelujah. Oyo Katonda yagamba nti leka wabeerewo ekitangala. Yayase ekitangala mu mwabo abakkiriza. Hallelujah. Ne balaba ekitangala ekiri mu Kristo Yesu. Kati bw'omala okulaba ekitangala ekyo automatically oba olina okuvaayo. Kuba oba oyagala n'omulala alabe ekitangala ekyo. Bw'oddukira mu kibuga ekyo oba oyagala n'omulala naye addukire mu kibuga ekyo eri emirembe. Haleluya. Eri okusonyiyibwa ebibi. Eri obulamu obutaggwaawo. Haleluya. Akuwa omukisa Mukama. Yensonga lwaki kasomala okwatula Kristo Yesu n'okkiriza n'akusiiringa n'omwoyo omutukuvu n'akufuula omwana wa Katonda oba tokyaswala kwogera oba tokyasobola kumwogerako. Haleluya. Lomanizemu kubanga ge maanyi agali mu kulokola abo. Lomanizemu 16. For I am not ashamed of this good news about Christ. It is the power of God at work, saving everyone who believes, the Jew and also the Gentile. Hallelujah. This good news tells us how God makes us right in his sight. Hallelujah. Mbwa amawulire gano amalungi gatutegeeza engeri Mukama gye yatufuulamu okubeera abatuukirivu mu maaso ge. Kale no bw'omala okukitegeera ekyo oba olina okuvaayo kubanga ago ge maanyi, ekigambo ge maanyi agali mu kulokola. Buli lwe tukyogerako waliwo abasumululwa. Haleluya. Akuwa omukisa Mukama. Kubanga agamanyi tegakuleka weka. Ate era Kristo yagatusuubiza. Haleluya. Agamanyi Kristo yagatusuubiza nti mujja gafuna. Ngenze mu Acts olunya olw'omunaana olwo amanya ago bwe gajja mujja kufuuka abajulirwa bange. Haleluya. Ulira ndi mu Acts olunya olw'omunaana. But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me. You see, telling people about me. Eripola tugambye mu bino bye tubuulira tetubiwulira ku lwaffe wabula tubuulira nti Kristo Yesu ye Mukama. Yajjawo ebibi bwe weenenya yasonyiwa. Ayongera tugamba nti yatutuukiriza mu maaso ga Katonda. Haleluya. Akuwa omukisa Mukama nga weeyunga ku the Bible of God ku lw'obulokozi bw'omwoyo gwo. Haleluya. Wetaaga okubeera n'enkolagana ne Katonda eyakutonda. Oleka kutambula butambuzi mu nsi nga tomanyi kiddako. Haleluya. Acts lunya olw'omunaana. But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere, in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the world. Kaisa kusisinkana agamanyi automatically.
akusiringa nago otandikirawo okujulira kubanga haleluya kubanga okujjuzibwa omwoyo omutukuvu ise komandi haleluya okujjuzibwa omwoyo omutukuvu ali abakkiriza kyekirabo Katonda kyatusiringa nakyo ate ayagala tubeere nago lubeerera to be filled with the Holy Spirit. Ngenza mu season 5 olunyirwa 18 ise komandi awatali ye tetusobola kubuulira awatali ye tetusobola kubuulira kubanga ye musomesa season God himself who is the Holy Spirit yabera yogerera mu baweereza be ndi mu season 5 olunyiririrwa 18 lugamba bweruti don't be drunk with wine because that will ruin your life. Instead be filled with the Holy Spirit. Hallelujah. Meaning don't sin but be filled with the Holy Spirit. Kandu kudirem don't be drunk with wine because that will ruin your life. Instead be filled with the Holy Spirit. Akuwa mukisa mukama ng'oteeka mu nkola ebyo ebyafaayo bye. Ate nga Romans 9 ngenze mu Romans 9 bwe weewaayo eri Katonda n'oyayanira ekirabo kyonna ky'oyagala naddala eky'okumuweereza Katonda mwesigwa akikuwa. Romans 9 olunyirwa 15 lugambye bwe ruti For God said to Moses, I will show mercy to anyone I choose. I will show compassion to anyone I choose. So it is God who decides to show mercy. We can neither choose it or nor work for it. Hallelujah. We can neither choose it nor work for it. Hallelujah. Kali no mu bulamu buno, man's highest duty is to imitate his creator. Kyonna bw'obanga okikola ku lwa Katonda, bw'obanga okiyayanira ku lwa Katonda, Katonda agenda kukulonda. Era osobola okukikolerera n'akikuwa. Naye bwe tubanga tunaweereza Katonda, kubanga gwe mulimu omukulu ogwatutonza ku nsi kuno, tulina kukola ki? Tusobola okuweereza gwe tutamanyi? Tusobola okuweereza gwe tutategeera? Tusobola okuweereza atali mukwano gwaffe? Haleluya. Okuweereza Katonda tukukolera tutya? Tulina okwogera naye. Ate nga twogera naye okuyita mu The Biography of God International Ministry. Kale kangende ku njiri yange yandeese yo mpitiddeyo buyitizi. Ngenze mu Deuteronomy kubanga kino Mukama yakitusuubiza dda. Kubanga yagamba abaana ba Isirayiri wabeerewo ekibuga ekirizavingiddwa ng'abaziba emisango bonna nga baddukira eyo. Bwe babeera eyo babeera safe. Kale no Kristo Yesu kye kibuga olwaleero ky'olina okuyingira obeere mu mirembe. Kye kibuga ekirimu obulamu obutaggwaawo. Ate ng'olina okusigala mu kibuga ekyo. Kubanga bw'oyingira mu kibuga ekyo ebibi byonna bikuggibwako n'oyigirizibwa ky'oteekeddwa okukola.
Haleluya. Ngeze mu Deuteronome 19 olunyiriri olusooka ngenda koma ku lunyiriri olwokusatu. Deuteronome 19 olunyiriri olusooka. When the Lord your God destroys the nations whose land he is giving you, you will take over the land and settle in the towns and homes. Then you must set apart 3 cities of refuge in the land the Lord your God is giving you. Survey the territory and divide the land. The Lord your God is giving you into 3 districts, with one of those cities in each district. Then anyone who has killed someone can flee to one of the city of refuge for safety. Remember, all of us, we are sinners. So God set that city where we can learn and confess our sins and be forgiven, and we enter that city and we live in safety. So today you can cross. God is waiting for you. The gate is open for you to enter for the salvation of your soul. Hallelujah. Kubanga Katonda nga ye wa kitiibwa, Katonda wa buyinza, era ekitiibwa kye eri ffe abaana b'abantu ntiisa gye tuli. Kale nno mu biseera biri engeri gye kiri nti obutakkiriza bwaffe, engeri gye kiri nti abantu tetukkiriza, mu biseera biri waliwo omusajja eyali ayitibwa Moses eyalina okukkiriza kwonna, eyali yasoma biography ya Katonda ng'agimanyi, era Katonda gwe yasalawo akulembere abantu be abatwale mu nsi ensuubize. Haleluya. Ngeze mu Deuteronome Deuteronome 18 ngera tandika n'olunyiriri olwe13. Mu nsi gye yali abatwala, Katonda yali alina bajjayo abaali bakola ebyo Katonda bye yateetaaga, atwalayo abantu be. Haleluya. Abalina okukola bye yeetaaga. Deuteronome 18 olunyiriri lwa 13. But you must be blameless before the Lord your God. The nations you are about to displace consult sorcerers and fortune tellers, but the Lord your God forbids you to do such things. Hallelujah. Musa n'abagamba nti eggwanga lye mugendamu bakola bino wammanga, naye mmwe baatwala balonze okubeera abantu be, temuyina kubikola. Haleluya. Olunyiriri 15. Moses continued, the Lord your God will raise up for you a prophet like me from among your fellow Israelites. You must listen to him. Kubanga Katonda wa kitiibwa wa buyinza, abaana ba Isirayiri we bagenda okwogera ne Katonda, we bagenda ku lusozi ne balaba entiisa ya Katonda, ne bagamba Musa,
tokkiriza gendo twegayirire Katonda tutwagala kuddamu kwogera naye kubanga bwe tunayogera naye oba bwe tunasembera wali tujja kufa kale Mukama n'asuubiza n'abasuubiza okurizinga omuntu okuva mu bo. Haleluya. N'agamba ngenda kuteeka ebigambo byange mu kamwa ke naye oyo atawuliriza ebigambo bye nze kennyini ngenda kudiringa naye. Haleluya. Wulira. Then Moses continued, the Lord your God will raise up for you a prophet like me from among your fellow Israelites. You must listen to him. This is what yourselves requested of the Lord your God when you were assembled at Mount Sinai. You said, don't let us hear the voice of the Lord your God anymore. Oh, this blazing fire. Oh, see this blazing fire, for we will die. Then the Lord said to me, what they have said is true, is right. I will raise up a prophet like you from among their fellow Israelites. I will put my words in his mouth, and he will tell the people everything I command him. And I will personally deal with anyone who will not listen to the messages the prophet proclaims. Hallelujah. Kale nno ekibuga kyenjogerako ye Kristo Yesu. Ekibuga ekyo Katonda gwe yakozesa, kye yakozesa, ebikirimu byonna, ebikivaamu byonna, byebyo Katonda biyateekawo. Haleluya. Yagamba ngenda kuzukusa nabbi okuva mu mmwe, ngenda kuyimusa nabbi okuva mu mmwe. Naye oyo ngenda muteekamu ebigambo byange, naye atawuliriza ebigambo bye byayogedde, nze kennyini ngenda kudiringa naye. Haleluya. Akuwa omukisa Mukama. Now, ngenze mu Yokaana owulire oyo Katonda gwe yateekamu ebigambo bye. Kiki kyagamba? Ngenze mu Yokaana 12 olunyiyo lwa 4. Yokaana 12 olunyiyo lwa 4 lugamba bwe luti, Jesus shouted to the crowds, if you trust in me, you are trusting not only me, but also God who sent me. Olunyiyo lwa 5. For when you see me, you are seeing the one who sent me. Hallelujah. Ulira olunyiyo lwa 6. I have come as a light to shine in this darkness, in this dark world, so that all who put their trust in me will no longer remain in the dark. Olunyiyo lwa 7. I will not judge those who hear me, but don't obey me, for I have come to save the world, and not to judge it. Uli olunyiyo lwa 28 olwana mu 8. But all who reject me and my message will be judged on the day of judgment by the truth I have spoken. Olunyiyo lwa 9.
I don't speak on my own authority. I don't speak on my own authority. The Father who sent me has commanded me what to say and how to say it. And I know these commands lead to eternal life. So I say whatever the Father tells me to say. Hallelujah. Mukama yagamba ngenda praising omuntu okuva mumwe. Naye ngenda kuteeka ebigambo byange mu kamwake. Hallelujah. Naye oyo anagaana okuddukira mu kibuga ekyo afuna obubudamu ajibweko okunenyezebwa, nze nja kudiringa naye. Kale ne muganda wange kyekiseera okkirize ku Mukama waffe Yesu Kristo Yesu, Mukama waffe Kristo, oyingire mu ye ku lw'obulokozi bw'omwoyo gwo, oluŋŋamizibwe, olokolebwe, osumululwe, obeere wa ddembe, kubanga y'oyo Mukama gwe yatusindikira. Obujju okubeerawo kwa Katonda kwonna kuli mu ye. Mukama gwe yasiima, ye yaweebwa obuyinza mu ggulu ne mu nsi. Ensi n'okujjula kwayo byonna byakolebwa mu ye. Yawaniridde buli kimu. Kale weetaaga oyingire mu kibuga ekyo, akuwa omukisa Mukama. Naye Bayibuli etugambye kubanga mu kibuga ekyo tubeera, we tuyingira mu kibuga ekyo ne tubanga tetuliko kunenyezebwa. Katonda ayagala tubeere nga tetuliko kunenyezebwa. Yensonga lwaki yatusindikira Mukama waffe Yesu Kristo. Obutuukirivu bwe bwokka butumala okutukula ne tubanga tetuliko kunenyezebwa. Kubanga mu biseera biri Katonda yagamba Ibrahim, ndi mu Genesis Genesis 17 olunyiyo olusooka. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am El Shaddai, God Almighty. Serve me faithfully and live a blameless life. Hallelujah. Katonda yagala tumuweereze era tubeere nga tetuliko kyakunenyezebwa. Naye ensi eno gye tulimu nsi ya kizikiza. Bwe tutabeera mu ye tetusobola kubeera blameless. Naye bwe tubeera mu ye tubeera blameless. Hallelujah. Akuwa omukisa Mukama. Naye muganda wange olina okuyingira mu kibuga. Mu bintu byonna byose kyolina okusinga okuyayanira kwe kuyingira mu kibuga ekyo. Kubanga abo bonna abatagenda kuyingira mu kibuga bagenda kusibirwa wabweru. Bagenda kusibirwa wabweru abatagenda kuyingira mu kibuga bonna wabweru. Wulira, ngenze mu Revolution Revolution 21 bino bigambo bya bunnabbi era bigenda kutuukirira ate baweereddwa omukisa abo. Hallelujah. Ababisoma
ngenze mu Revolution 21 ntandise n'olunyiro lwe 14. Blessed are those who wash their robes. They will be permitted to enter through the gates of the city and eat the fruit of the tree of life. Now listen to this. Baweredwa omukisa abo blessed are those who wash their robes. They will be permitted to enter through the gates of the city and eat the fruit of the tree of life. Listen to verse 15. Outside the city, outside the city are the dogs. Who are the dogs? Sorcerers, the sexual immorals, the murderers. Aba batagenda kuyingira mu kibuga. Jukira ida tonome 18 tugambye. Haleluya. Kyekiseera oyingire mu kibuga. Kubanga bwosigala wabweru automatically bwosigala wabweru can do them. Outside the city are the dogs, the sorcerers, the sexual immorals, the murderers, idol worshippers, and all who love to lie. Kale ebyo byonna tubiri naye bwe tukkiriza Mukama waffe Yesu Kristo oyo Katonda gwe yasindika ali mu kifaananyi kya Katonda kyennyini ne tuyingira mu ye kyekibuga kyaffe eky'obubudamu. Mu kibuga ekyo tulirya ku muti ogw'obulamu, tukkirizibwa mu kibuga ekyo. Naye Bayibuli etugambye abo bonna outside the city nkikuddiramu kuba bino bye tukola. Outside the city are the dogs, sorcerers, sexual immorals, murderers, and idol worshippers, all those who love to lie. Hallelujah. Kale nno Katonda atwagala nnyo, yensonga lwaki the biography of God weeri, yensonga lwaki ekigambo kye weekiri. Tayagala ozikirire naye ayagala obeere n'obulamu obutaggwaawo. Okuyita mu ye mwosobola okulokolebwa. Ngenda kumaliriza ne Philippians 3 verse 2 ne verse 3. Oyina okuyingira mu kibuga eky'obubudamu Katonda kyateekawo eky'obwereere, which is our Lord Jesus Christ, the one who died for your sins, is waiting for you to purify you, to give you eternal life, to make you right with God, to declare you righteous, to declare you to be the children of God, the child of God. It's your time now to believe, because the Bible told us that Satan, the god of this world, has blinded the minds of those who don't believe. Don't be among those who don't believe, because those people who don't believe, they will be outside the city. They will not be allowed to enter the city when the grace is over. But now the grace is still here. You can enter. The gate is open for you. Philippians 3. Philippians 3. Philippians 3 verse 2. Watch out for those dogs. Watch out for those dogs. Those people who do evil. Hallelujah. Listen to the word of God. Today, his message is coming to you.
not to be in those who are being mentioned here. Watch out for those dogs, those people who do evil, those meditators who say you must be circumcised to be saved. For we who worship by the Spirit of God are the ones who are truly circumcised. We lay on what Jesus Christ has done for us. We put our confidence verse 3. For we who worship by the Spirit of God are the ones who are truly circumcised. We lay on what Christ Jesus has done for us. We put no confidence in human efforts. Hallelujah. Fwenga fwe abakkiriza tulina kwesigama ku Mukama waffe Yesu Kristo kubanga tulungamizibwa mwoyo. Hallelujah. Kale no kyekiseera oyingire mu kibuga. Kyekiseera oyingire mu kibuga. Ngenze ku lunyiriri ndi mu Filipiani olunyiriri lw'ekkumi. I want to know Christ and experience. I want to know Christ and experience the mighty power that raised him from the dead. I want to suffer with him, sharing his death, so that one way or another I will experience the resurrection from the dead. Hallelujah. Kale no bwe tuyingira mu Mukama waffe Yesu Kristo tumanyira ddala agamaanyi agamuzuukiza okuva mu bafu. Tumumanya ne tumukkiriza n'asobola okutukulembera ennaku zaffe zonna ez'obulamu buno paka watutuusa we tuteekeddwa okubeera. Akumpeera omukisa Mukama. Eno ye the Biography of God International Ministry. Katonda mwayogerera n'abantu be, kale no mwabakuumira mwabalungamiza mu kkuba erisinga okubeera eddungi. Naye ng'olina okuyingira mu kibuga Katonda kye yatuteerawo. Tokkiriza kubeera wabweru wa kibuga kubanga Bayibuli ekugambye those are dogs, sexual immorals, adulterers, and those who love to lie. They will be closed outside the city. Tewali akkiriza mbwa kuyingira mu nnyumba ye ne bw'obeera ggwe. Kale ffe aboonoonyi ffenna wakyaliwo ekiseera eky'okuyingira mu ye. Tuyingira tutya mu ye? Tulina okukkiriza. Bwe tumukkiriza nga ye Katonda gwe yateekawo we tusobola okulokolebwa ne tufuna obulamu obutaggwaawo. Akuwa omukisa Mukama ng'oteeka mu nkola ebyo byafaayo bye. Eno ye the Biography of God International Ministry. Katonda mwalungamiza abantu be, mwabalungamya era mwabakulemberera n'abalungamya mu kkuba erisinga okubeera eddungi. Ekigambo kye ye ttaala eyasa etwakiza ekkubo lyaffe. Akuwa omukisa Mukama.